abasajja mu kanyomero kano wammanga mbategeeze nti omuddugavu bw'otaakyusa endowooza yo nantegeerayo ku nsonga ezimu munnange oyinza okwesiba mu bwavu obw'olubeerera nga gw'olowooza nti Katonda yabukutondera. Katonda ffenna bwe tutumanyi oba mukazi wa musajja era gye yatwekweka teri amanyiyo yatussa ku nsi kuno tuzaale twale ate tusobole ogirabirira n'atuwa obulamu. Kati ffe kennyini ffe tutandise okwekotogera nga tukozesebwa mu nkozesebwa gye tulowooza nti ntuufu naye nga tesi ntuufu. Kati gwe omuntu ali eyo Munnayuganda nawe yose kaddugala ali ku lukalu lwa Africa njagala okyuse endowooza yo osooka otunuleeko ebintu mu ndaba ey'enjawulo. Gwe mu kalowoozo kali obadde okimanyi nti bannabyabufuzi mu Africa be bamu abatuviiriddeko obwavu n'okubonaabona ku lukalu lwa Africa. Njagala oyawule wakati w'omukulembeze ne munnabyabufuzi ebintu biri bya njawulo. Newankubadde nti gwe mutendera gwe bayitamu okufuuka abakulembeze naye abantu bano babiri ba njawulo. Munnabyabufuzi gwe tuyita politician. Politician yo naye asobola okuviiramu omukulembeze naye ebiseera ebisinga politician tayimirira ku bigambo byayogedde. Politician ye munnabyabufuzi eva akyusa statement oba akyusa ebyo byayogedde. Ebiseera ebisinga munnabyabufuzi ayagala nnyo okugamba ebigambo ebiwooma era ebisiige ku kasukaali naye nga tagenda kubituukiriza kubanga aba alina ekigendererwa emabega ebigambo byayogera. Oyo gwe tuyita munnabyabufuzi. Omukulembeze ye muntu ajja okukulembera ng'akozesa ebyo byennyini resources z'omuwanga omusolo okutuukiriza ebyo byennyini by'alina okutuukiriza ng'atudde mu yafeesi gye wamukwasa. Era omukulembeze awuliriza ebigambo by'abantu b'akulembera so ng'ate omufuzi oba munnabyabufuzi ekisooka tawuliriza bigambo bya muntu gw'akulembera akolera ku biragiro bye nga ye sinakindi amubuuze nnyo n'okugezaako okumanya biki by'akola akomekkereza either amusse oba amusibe kubanga ye tali mu ssa ly'abakulembeze. Kati njala kutegeeza nti gwe omufirika kaddugala naddala Munnayuganda mu kalowoozo ka leero njala kugamba nti obadde okimanyi nti Africa nga ne Uganda mwogitwalidde nga bwe nabagamba ku luddi ovidiyo wedde bakuyalira Lusande nti Uganda ejjuddemu abantu ba bika bibiri eriko enjuyi bbiri. Kuliko oludda oluliko abasiru kuliko oludda oluliko abagezi. Ne mbagamba buli omulondawo oludda olulwo. Nze nabagamba ndi ku ludda olw'abantu abategeevu era abagezi siri ku ludda lw'abantu basiru. Abasiru be baluwa. Omusiru munnabyabufuzi gwasinga okwagala. Omugezi omukulembeze gwasinga okwagala. Tuli mu kalowoozo. Munnabyabufuzi ayagala nnyo omuntu munnabyabufuzi politician ayagala nnyo omuntu omusiru gw'anaasiruwaza. So ng'ate omukulembeze ayagala nnyo omuntu omugezi anaamuyamba okutuukiriza ebyalina okukola ng'ali mu yafeesi ng'akozesa ensimbi z'omuwoomusolo. Kati mu Africa mu Uganda bannabyabufuzi abasinga obungi baagala nnyo bannayuganda abasinga nti basiru babeere basiru mpaka. Kino kitukoleddwako nga bw'oba olaba ebiseera ebisinga nti munnabyabufuzi politician ayagala nnyo omuntu nga musiru the extent nga tasobola kubuuza nsaasaanya nnyingiza na bigenda mu maaso mu ggwanga lye wabula ye amanya bumanya nti olwali lwakedde enkya zaako ki. Kati obwavu bw'olimu embeera embi gy'olimu togamba nti gw'ogyesibyemu wabula gwe obusiru bwo n'obutategeera bwo bwe bukuleetedde okubeera mu mbeera embi. Ye nga munnabyabufuzi agenda kuyisaako V8 munnabyabufuzi agenda kuyisaako Hama munnabyabufuzi agenda kuyisaako Prado munnabyabufuzi agenda kusula muyenga gwe ng'osula mu nkere kubanga tosobola kulowooza nti ensi yo baakusirwaza ne bakuteekaawo. Tugenze ku nsonga enkulu mu kalowoozo ka leero. Gw'obadde okimanyi nti mu nsi omuli abantu abategera ng'ensi zitambula economically politically socially temubaamu bibooziwoozi bya kisiru era ng'abantu abasinga obungi ne bagamba nti genda kwekalakaasa olw'akasonga katono bagenda. Naye mu nsi ejjudde abasiru nga bakulembera bannabyabufuzi abaagala okusiruwaza n'okubeera n'abantu nga basiru y'ensi woga omuntu tugende kwekalakaasa sukaali yalinya amafuta gaalinnye buli omu n'azinga omukira ng'aguzza mu magulu ngadde wogi yeebaka gy'apangisa kubanga ye yensi munnabyabufuzi politician gyagala bubeeremu. Kino kiri mu Uganda kiri mu Africa wonna olw'ensonga tuganya okutegera obuvunaanyizibwa bwaffe era ensi ezirimu abantu abagezi ze zituse ne zijjako abakulembeze be tuyita abo politicians abeyagaliza bokka. Tutandise bwe tute mu kalowoozo ka leero.
njagala otwala obudde bwo ng'okkakkanye mu mpola osooka otunuulira embeera egenda mu maaso mu Uganda olyoka otegeera akaloozo kaaliro kajje bulungi mu birowoozo byo kateeke mu bikolwa era ofune ekyo ky'okuyigirako mu kalowoozo kaaliro. Ensi ezikulaakulanye buli muntu nonnansi abuuza ekibuuzo era wa ansa era afuna ebyalina okufuna okuva mu nsimbi zasasula mu musolo gwonna gw'abasasudde. Mu Africa naddala mu Uganda omuli abantu baffe nga bo babasiriwaza ebibuuzo twabibuuza nedda. Gobadde okimanyi nti bannabyabufuzi abasinga obungi baagala nnyo ng'ensi erimu obuseegu ate nga Uganda y'ensi ezimu mu Africa ezikyasinzemu obuseegu. Gamba ng'ebimaasulo, gamba nga loogi, gamba nga okukola ebintu ebitasaana mu public ne bitwala amawulire. Okimanyi nti munnabyabufuzi afaayo nnyo amawulire gaggwanga nga gakosoteri gafokasinga oba gatunuulidde ensonga ezitasobola kuyamba muntu wa bulijjo oba kukyusa ggwanga. Ensi ezikulaakulanye njagala mbabuulire mu mirundi emeka gy'olabye ku CNN ku BBC ku Al Jazeera nga kuliko emboozi ng'emboozi zibeera ku mawulire g'e Uganda teziriiko. Ono baamukwatidde mu loogi, oli yafunisiza mu Kamundi olubuto, simanyi ono yazadde omwana amusula mu loogi, simanyi ono zemboozi zibeera ku TV za Uganda. Bannabyabufuzi ze baagala ezo n'obuseegu. Tugenze ku nsonga endala. Mu Uganda mu nsi ejjudde abantu bannabyabufuzi baagala babeere basiru, ebbaala zikola essaawa 24, ennaku 7 ewiiki, ennaku 31 omwezi. Mu nsi ezikulaakulanye waliyo n'ennaku ez'okunywerako omwenge n'essaawa engere ku banywera omwenge. Mu Uganda oyita ewantu ng'ebbaala zikola kuva ku ssaawa ku makya mpaka ku makya enkeera nga banywa teryakubuuza baagala osiriwale. Ekyo jala mukitegeere. Mu nsi ezikulaakulanye ebivulu bibeerayo ku weekend. That is Friday, Saturday, Sunday. Ate ku Friday bitandika kawungeezi ng'essaawa z'okukola zikoze ekiziweddeko. Mu Uganda ebivulu bibeerayo kuva ku Monday mpaka ku Monday, ennaku 7, ennaku 31 omwezi omwaka gwonna. Tetusobola kuba nga tusobola okukulaakulana nga waliyo ebivulu buli lunaku kuba n'abyabufuzi politician wabaagala mubeeraawo. Mu nsi ejjudde abapolitician abasiru nga ne bafuga abasinga obungi basiru wosanga nga zaala akkirizibwa mu ggwanga okuzanyibwa okuva ku muntu yenna alina ensimbi nga tebaawudde myaka. Wano mu mateeka ge bakolera bakulaga nti omwana ali wansi myaka 10 takkirizibwa kusiba zaala. Naye mu Uganda omwana yenna kasitaba nga alina ssente mu Uganda babbeeti bamukkiriza okusiba beeti. So nga ate bwe twogerera Bungereza ttiimu z'omupiira za Premier League baziwaza okuddamu okufuna abavugirizi b'ensimbi nga babbeeti era tekikkirizibwa. Kikulazaawa nti yaleta beti mu Uganda amugobye wuwe. Go mu Uganda bana ofuzo okuba nti baagala yavuwale bakulekedde obetinge from 24/7 7 days a week 30 days a month nga buli kokola konna bakateeka mu nsawo bakatwala. Eyo Uganda gye baagalamu abantu abasiru bokka. Tugenze maaso. Omuzungu ye watwagala ne badikiteeta bannabyabufuzi abatali bakulembeze batwagala okubeera. Tukyali mu kalowoozo wewa. Gobadde okimanyi nti social media platforms zino zonna okuli Twitter, okuli Facebook, okuli YouTube, okuli TikTok, okuli Snapchat, okuli n'emikutu emirala gyonna egisinga obungi. Mu nsi mwe gisibuka ebikolebwako bya njawulo n'ebyo ebikolwa mu nsi z'abakaddugala okusingira ddala mu Uganda. Ekyo badde okimanyi. Ngenda bawako ekyo wakolera kekitono. Obwenyi bw'ekitabo kuno kwendi tukolerako program zino ez'amakulu. Naye ennamba y'abantu ejja okuwulira ensonga zino ntono nnyo. Naye singa kujjako omuntu ng'azze kweyambula, kuwemula, kulangira muntu, kulabisa muntu, ojja kulanga omuntu bazze bonna bakuŋŋaanye. Awo baagala. Wali okitegeddeko nti TikTok mu nsi gy'eva e China eri regulated eyina amateeka nti kuliko ebintu batasobola kuteekako. Naye mu Africa TikTok eri fully open ku buli kimu kyonna ky'oteekako. Oli waddemba okujja ku TikTok nga toyambadde kamunda akakwata omulalu
olwaddemu okujja ku TikTok nga mabeero gatadde bweru, olwaddemu okuzina ekimansiro ku TikTok, olwaddemu okulaga buli kimu kyoyagala ku TikTok olwemula n'okola ki teryakuregulatinga naye nga TikTok giva mu China eri regulated. Mu America ebikolwa ku TikTok birala nnyo tebifaanagana bikolwa ku TikTok mu Uganda. Mu China jeva ebikolebwako ku TikTok birala nnyo biri more advanced than we. Uganda ebiriyo birala. Mu Bulaya ebikolwa ku TikTok birala nnyo ebikolwa mu Uganda birala nnyo. Gojje wetegereze nti abantu abasinga obungi abazuula era abatunda ebyamaguzi byabwe n'ebirala babikola ku social media kuno. Mu Uganda kye tusinga okumanya kuwemula, kweyambula, kutambuza lugambo, kulaga bitundu bya kyama, kutandika kuwaayiriza nakola buli kimu emboozi zitagata zibira ku TikTok. Kubanga bo bakulekera mu system ye nga baagala obeera ng'oli mu ssiru kubanga bo kye baagala okutegeera kyoba obeeramu. Ekyo tuyita okuba nti ffenna tulina okuzukka obwongo ne tukyusa timing nti abakulembeze betu abafuzi betulina bannabyabufuzi baagala nnyo sayidi y'abasiru okusinga ey'abagezi. Omugezi ekisooka ajja kubuuza ekibuuzo ayagala ansa. Ajja kubuuza omusolo gwe gwensasula gulaga luddawa era ajja kumanya ansa. Bw'oba togirina kitegeeza nti gwe bagenda kujja ku bukulembeze bo kye bataagala. Kyova bateekawo diversion after diversion. Ne bati creating ebibuuzo ebiboozibuuzi bitakwatagana. Social media mu Africa teziri regulated nti buli muntu asobola okukola kyayagala nga teryamubuuzizza kubanga batwagala. Time jo malango li ku social media kiki kyotaddeko kiyambye ekyeggwanga ne bakiyambye ekye Muganda wa mwana wasenga mukwano gwa jjajjaawo kigenda muzi baki nga nfundikira akalozo kalero omuzadde nango li mu Uganda nga waguli omwana smartphone oba simu ya buyonjo njagala kugamba omwana mugambe bwagenda ku mitimagalo kino nojeko program ezimuzimba so sezimuzimbula mugenda ku social media mula platform mula video ezibasesa omusajja omukulu omukazi n'omusanga asinika amannyo n'omugamba kalo mazo okuseka Chose se kikutwala ludda wakikwongera ko ki era ogenda kijja muki. Osanze videos kuseseza na ye mu kuseka okufunye muki era kigenda kwongera ko ki. Njagala okwate 1215 teko kushosho ko GB nenga after ogenda kufuna mwe ekyamakulu ku GB sente zotadde koko dhani okusigala nga tuna kyosigaziza ngolingange embuzi mu station temanji era gatemanji eva. Ekyo kyembagambye mu Africa kitulina ekizibu okusinga ddala mu Uganda Museveni yagala nnyo abantu abasiru kyovula nti Logi 24/7 zikola amabala gakola betting akola ebivulu bikola buli kimu kitambula kubanga yiwa baaganja musigale nga ekintu kiri open naye nga ate buli kimu mukimanyi nti ekisinga obukulu kasitamu n'ategeera nti ensi yammwe mujja kuzuuka yensonga lwaki buli muntu yenna ayogera ensonga ezikwatagana ku ggwanga Museveni tamwagalako era amutta n'amujja kubanga oyo abuuse embuzi ze ezigenda okuba nti zeebase. Njagala nnyo abantu abategera ensonga zino okusinga okwogera ensonga ezitayamba ggwanga. Awo nvuddewo ngenze ku Kigulalogi kya leero. Ku Kigulalogi kya leero kyetaaga omuntu alinamu entegere y'enjawulo. Era mbasuubira nti leero mugenda kufunamu ekyenjawulo mu Kigulalogi kya leero. Kigenda kuva mu lufumo olugamba nti Semosuta guli muntamu bw'ogukuba tofumba ate bw'ogukuba tofumba ate bw'otagukuba era tofumba ogenda gukolera ki? Abamanyi entamu zedda entamu eŋŋanda zaabanga nsumbi. So sizine zamwe za steel entamu eŋŋanda ennyolo entoolo enkonjo endugwala twafumbiranga mu nsumbi oba mu bibya kati mu nsumbi oba ng'ogenda kufumba n'osangawo omusota nga gwezinze bulungi nnyo ebiseera ebisinga oyinza okutya okuba omusota ogwo kubanga bw'onoogukuba ensumbi ba sefuliya ogenda gyasa ogenda fumbira ludda emmere ogenda kwokyanjo kye kati okola otya munnange we wavudde Ekigulalogi kya leero. Kino ngenda kiteeka mu ssali ebyobufuzi mutegeere bulungi nnyo buzibu ki Uganda bweyolekedde na buki obuliwo. Tutandise bwe tuti mu Kigulalogi kya leero. Ebiseera bisinga mu nsi omuli abakanda ebyobufuzi buli muntu aba yeeyagaliza. Mu kweyagaliza kuno tufuna obuzibu bungi nti bantu batono nnyo abayingira mu byobufuzi nga talina kyabyagalamu. Nze kamwa kwogera najja ku social media kuno ku bwonyi bw'ekitabo nabagamba sirina adde ekyero si wano kyenjagala kabere wa muluka njagala nsi engeeteredde
naye eri abaluvu abaagala ennyo ebifo n'okubalaba nti we bali ekyo nno kikyamu. Singa buli muntu yali alulunkana n'agamba nti nze nnyingidde ebyobufuzi, njagala kifo, njagala nsimbi, njagala bwe kiti, y'ensonga lwaki ensonga ezimu tezitambula, kubanga okweyagaliza kuba kungi nnyo. Ate era bwe tubeera mu byobufuzi mubeeramu abalabe, naye omulabe w'omukwata otya mu byobufuzi. Bwe tuba tulina omuggundo gwe gumu ogw'okuggyako Nakyembalira Yoseti Bahabura Tabasira Mutani wa Kale Kyensira Tabazizidde ensanga besibe. Ebintu omuntu na bituna kyamulinga esalamu eri yansenke n'olyoka omanya omugendo gwe tuliko nti tusobola okuggusa ensonga eno nga nenna bwe gisimufungizo olw'ensonga nti bwe tuneeyawulamu ne twekutulamu kiba kitegeeza tuwa omulabe ekkubo ettuufu ye watwagalira okubeera. Vidiyo tendaba tukyali ku kiggula luggi era sharinga vidiyo mpuddize bulungi nnyo. Njagala bajjukizako ffena abali mu struggle muno, abalwana nga twogera, abali mu preparations ku ground abakola kyemukola mwenna n'abasuubira okubanga mwena kyemugenda okukola. Njagala mukimanye ekintu kimu nti omulabe waffe ali omu Yoseti Bahabura Tabasira Mutani wa Kale Kyensira Tabazizidde ensanga besibe nannyini kabuyonjo etambula. Njagala sooka kubuuza, mu nsi mubeeramu sayidi B, sayidi ewagira newakanya, supporters and opposers. Mubeeramu sayidi ezibiri, tekubeerako sayidi ndala. Twava mu kalulu kano nga Robert Kyagulanyi Ssentamu mwaka wangu bulungi nnyo, Museveni n'akabba. Naye bifo nga tunagenda mu kalulu nakati after kalulu tulabyewo enjuyi, waliwo oluuyi oli mu kwetondawo, waliwo oluuyi oli mu kwetondawo. Lugamba teruwagira Museveni, ate lugamba terukkirizigana Kyagulanyi. Naye nga bw'olubuuza gwe owali luddawa tasobola kukubuulira gwawagira yaani. Waliwo n'ekiwayi ekigamba nti kyali kiwagira Kyagulanyi ate nekimuvaako. Ze MP ezi 3. Kati mu byobufuzi wabeerawo MP 2, either wagira oba towagira. Bwe tumanyi system ya Yoseti Bahabura asobola okuliyetinga parallel line oba parallel group nga yo eriawo ezannya dingidoole waliwo ayonoonye yeruwa. Fena twatandika struggle eno nga twagala enkyukakyuka era nga tulwanyisa Museveni gwe tukyalwanyisa. Kati gwe ojja n'oŋŋamba nti oli mu struggle oba n'ojja n'oŋŋamba nti goga nti towagira Museveni, towagira Kyagulanyi, nga Kyagulanyi ali ku ludda oluvuganya, gwe ate nga ku makyokera ku makya n'ovuma Kyagulanyi n'omulangira buli kimu ekyetaagisa okulangira, oba oli ku ludda kimukulu. Naye gwe agamba nti olwanyisa Museveni tolinayo wadde kansala, teweesimbangawo nga ne famire yakulema okumanejinga niyo ogamba oli munnabyabufuzi. Kati wano we mbagambira nti mu byobufuzi otunulangayo eriiso limu n'ogenda mu maaso, kubanga amaaso bona ogamalira ku sayidi emu tojja kutuuka gy'olaga. Tutandise tutya? Bw'osanga omuntu nga ye talina ludda, nga talina ludda, Museveni tamuwagira n'indirectly nga amuwagira, tawagira Kyagulanyi nga tavuma Kyagulanyi, nga te Kyagulanyi yaliwo nti ye kati ye mukulembeze aliwo yawangula ne bamubba akalulu, obeegenderezanga nnyo balina ebigendero byabwe. N'abantu abalina social media platforms nga ate mu uploadinga video feze twogera ne nodda bigambo yaffe ne bikyusa ne muteeka bibangala, nammwe tubalaba bulungi nnyo era mwegendereze. Tosobola kugula social media platform nga tolina kyogenda kuteekako, toyagala kulaga face yo, wakulietinga account, oteekako video z'abantu gwe tojjeyo face naye nga ate bye tukola gwe byodde byozaamu n'oteekamu ebyo nammwe kikyamu. Mujjeyo wenyi bwammwe mwogere ensonga zammwe ensi ezimanye. Eyo si awo mbadde nkyami obukyami njala genda kutuusa kiggula luggi kino tugende ku video yatuleese. Njala sooka babuuza mwenna abavuma Kyagulanyi n'abo abali mu struggle nga mwafunamu enkenyera. Kano ke kalowoozo kange mu kiggula luggi kyaleero njagala mu kitwale. Mu revolution mu nkyukakyuka tembulamu njawukana, naye tulina okumanya ekigendererwa kyaffe kiki. Osobola okwawukana n'omuntu olw'endowooza ye, olw'ebigendererwa bye, oba osobola okwawukana n'omuntu nga ekigendererwa gwe bw'okiraba naye si bw'akiraba. Ekyo tukimanyi bulungi nnyo. Naye tusigale nga tulina ekigendererwa kimu kyakuggyako dictator. Obusobozi bubeerawo, tusobola okusowagana naye tusobola ate okuddingana nga tulina koozi emu. Tutya Yoseti Bahabura bwe yali ng'atandika ebintu bino yalina abalabe bangi nnyo.
abali mu gavumenti nga balabebe n'abatali mu gavumenti nga balabebe yasobola atyo okukola ekintu kino n'akiggusa. 1 yasooka n'aziba amatu. Yoseri yasooka n'aziba amatu n'afokasinga ku kintu ky'ayagala n'ayogereza abalabebe abali mu gavumenti n'amatiza ekigendera ky'ayagala era bwe yabamatiza ne bakkiriza omwegattako ne bamufasitatinga senga ziva mu gavumenti. Kubamu kubale Museveni bye yali alina kwaliko ne Sam Kuteesa taata wa Lwabogo babidandisa libona tebaali babe Sam Kuteesa tebaali babe Bamama Mbabazi tebaali babe Museveni teyalina bantu be wabula abantu be yaguza idea basooka ne bagaana ogigula n'abalemerako n'abakyusa obwongo n'abaleeta ne batuuka ku nsikiriziganya ne bagatugye tujjeko omulabe. Bwe batuuka okujjako omulabe naye Museveni teyeerabira nti abantu bano tebamwagala yajja nawo musiko nga manyira tebamwagala mpaka lwe yawangula omulabe oba lwe yawangula olutalo lwe yaga nti yawangula revolution y'olutalo lwa 1986 n'awangula. Naffe tulina okukopa idea gye yakozesa nti bwe mmanya nti gundi mulabe wange tomufokasingako gezaako mwogereza bw'agaana muleke funa omulala kubanga eri abatajja kukkiriziganya n'andowooza yo eri abalina ebigendero ebyabwe nga tojja kusobola kukola ki ogenda nabyo naye making sure nti amatu gateeke mu ppamba ogende mu maaso. Esaazi bwe twogerera Yoseri wamala okuwangula struggle n'abantu ate abaali abalabe be abali mu gavumenti ziri bw'amala okuwangula n'abateeka mu gavumenti naye yasigala akimanyi nti balabe be kyeyakola kiruwa yagenda akola kye tuyita surgical operation ng'ajjawo omu ku omu ng'amugjawo ng'amutta ng'amugjawo kyekyo ekimuwangaza n'okufuga gino gyonna emyaka 37 plus yamanya nina osooka okukozesa abantu bano bwe mmala okubakozesa n'entuuka wentuuka nina okubajja kubanga manyira babadde threat gyenvudde kati the same situation we are in right now. Kikyengezaako okutegeeza kyengezaako kutegeeza eri omuntu nga talina kyayagala nga nekyalo nina takimanyi naye osobola omukozesa n'omufunamu gwe kyoyagala ate oluvannyuma n'omufuula gwe kyoyagala oba n'oyagala gwe kennyini n'ofuna kyobadde oyagala. Eyo tactic weeri. Ekyokulabirako Yoseri yakimanya nti alina okukyuka mu byobufuzi engeri gy'abikolamu. Yoseri yatandikira mu Fronasa akabiina k'abatujju n'akavaamu n'ateekawo National Resistance Army NRA n'agikyusa yasooka mu Fronasa, I beg your pardon. Bava mu Fronasa n'ateekawo ekibiina kye bayita Uganda Movement Party UPM. Bava mu UPM n'ateekawo National Resistance Army NRA. Bw'amalaawo n'ateekawo National Resistance Movement oba NRM gye yateekawo kati gy'atambulirako yagenda yeeyubula. Naye mu nkola eyo agenza amanya omulabe ono ababa mwegasseeko n'amanya ono mulabe wange nambadde nkimanyi ne kati nkoze ntya agenda amugjawo mpola ajjawo mpola so njala kuga nti n'oba omanyi nti ono gundi mulabe wange osobola omukozesa kyoyagala bw'omala okifuna n'okola kyoyagala. Kati ffenna bali mu struggle tukimanyi nti tulina abalabe naye ate omulabe mukozese kyoyagala bw'omala omukozesa kyoyagala ku lw'eggwanga ojja kwesanga kyoyagala okifunye nga n'eggwanga lifunye kiryagala. Nkiddamu bw'obanga waliwo agamba nti Uganda tesobola kukyuka kitegeeza ye kennyini tasobola kukyusa mindset y'obwongo bwe. Uganda esobola okukyusa esobola okukyusibwa mu ngeri yonna esoboka singa tuba twekutte wamu olw'ensonga tukimanyi nti teri mulabe wa lubeerera ate teri mukwano gwo wa lubeerera kubanga abantu bakyuka naye tulina main cause ya kujjako Museveni so si ya kulwanagana kubanga singa Museveni yalalagana abantu abangi tiyandituuse gy'alaga. Kale mu kigulalo gye kyaleero buli muntu yenna fokasinga woolina fokasinga buli w'okutte kwata tugende mu maaso abali ku social media basigale ku social media abali ku ground bagere ku ground bakole emirimu gye balina okukola. Kyekibadde ekigulalo gye kyaleero then tulyoka tugende ku video eyatuleese balina okunywamu ku mazzi. Nga sinagenda ku information njera motagingire muhozi balamu n'ekibinja ekya MK project nina information njera bawan
bwenzija ku social media kuno nempa information njiwa ku lwaba na Uganda ne ku lwenchuka chuka njala kino mukitegere bwenzija nakola information wano ku social media njikola ku lwaba na Uganda ne ku lwenchuka chuka ku lwegwanga lyange Uganda era bana Uganda bajiwuliriza era bangi bafunyemu bayirigiriziddwa bategedde kati information jensindika ngisindikira bana Uganda okukyusa obwongo bwabwe n'okwekuuma kiri eri abo benjogerako ebintu bino okucounter attackinga information yange nti singa bafulumiza information ku government ya Yoseri n'abatembayo kiri eri batembayo Seri oba government ya Yoseri enkyamu okujja okutandika okukwata mu information jonjogedde kubanga nwanyisa yo kati gwe enkola ya Museveni eri nti bwakulemererwa asoka kwonona linnya lyo bwaba tayonye linnya lyo n'atandika okukulekera enkwezenge zikutandika okuyima empindi ku mabega ekyo kyonna soka n'enkisoma nti ejja kuba yenkwezenge kati ekyo Museveni bwe kimulema ye akola ekintu within n'agamba nti kati ate kankulumbise abantu benyiri be muli nabo kati bwempa information mba nsubira nti abasajja ba NNB balina okuli kyetuyita count attack information gye banfulumiza nonti ate abali ku ludda oluvuganya kati bwolaba nga ali ku ludda agante ali ku ludda oluvuganya nga ate azze mu information gye mpadde nga agikyusa oba agiwakanya manyani gwakolera tobuuza nkiddamu tukolera nkyukakyuka twagala kujjako Museveni mumpulira bulungi nnyo information gye mbanjogedde njogera ku Museveni n'ebikolwa ebikyamu n'okutta abantu bye mbanjogeddeko kiri mwogezi wa government oba ow'amagye oba owaki oba defending government okucounter attack information gye mbampadde so si ate ali mu ludda oluvuganya bw'olaba nga ali mu ludda oluvuganya atadda mu information yange agikwata magi tukinga ataga nti sintuufu ng'omanya nti oyo akolera ani Museveni kubanga yabasasula ssente okukola omulimu ogwo kubanga embanga njogedde ku Museveni njogedde ku Janet njogedde ku Muhoozi njogedde ku system nga gwe toli mu system how dare you nojja n'ogamba information gye mpadde nkyamu oba okolera ani I'm just asking bwenzija nenga nti Museveni mutemu gwe nojja n'ogamba oli ku ludda oluvuganya ate Museveni si mutemu oba okolera ani oba okolera Kyagulanyi okolera nkyuka kikokolera Museveni bwenzija nenga nti kino Museveni agenda kikola ne kibaawo nojja n'ogamba nti ayalimbi oba okolera kitegeeza oba okolera Museveni kubanga Museveni abantu be balina okuddamu eyo information so sigwa ataga nti oyagala nkyukakyuka ompulira bulungi nnyo Museveni akola ebintu bingi naye ndabagamba nti nze sigenda kuleekana na nkwezenge tuyina kye tuyita okweyiwa amanda mu mbugo kye bayita obudde kitono nnyo okumanya nti ono akolera ani oli akolera ani akolera ludda era ne amusasula sitaani oba akola emirimu gye ate tosuubira nti ate bamalayika ba Katonda bagenda kujja bajaganye ne sitaani balina kulwanyisa sitaani kati gobolera bamalayika ba Katonda nga ate bakolaga ne sitaani ate okulwanyisa Katonda kiba kitegeeza nti Katonda obuzibu mwolekedde kyembagamba nti buli lwolaba omuntu ng'agamba nti awagira Kyagulanyi awagira nkyukakyuka ate ng'alwanyisa abo abakuba Museveni muteeka wansi tobuuza ne gwakolera as simple as that one nze nemba nga nfunye information nempulira ku platform y'EPC emisera nga lwajogedde sigiddamu kubanga mba njagirira mu version endala ebuzebuza abantu njireka waawo two nfuna information emu nenjireka netuukawo nengamba that is good two manyi bani abali mu struggle betuli nabo n'abataliimu naye sina budde bwabwe kubanga nze main focus ya information nenjagala musalamu kata mukati mbuge bwobanga oyagala nkyukakyuka ng'ogira nkyukakyuka nandisubidde nti oyina kwogera ebyo ebivumirira gavumenti eriko eyabba obululu ate si kwogera bigidefendinga kubanga izi information yemba njijja mu reliable source nenjita ku social media goloza lwaki bo lwenkola information bakise bagenda okukola ate gwe nojera mvanti ate information jawa kitegeeza okolera Museveni ng'abantu bategera nti okolera Museveni kubanga sikwogeddeeko sogeddeeko ki gwe nojera information yemba kitegeeza gwe kennyini okolera Museveni indirect nga tomanyi kubanga mumusasula tuwamanyi ekyo sigenda kulwawo kati njala tandika ne information abasinga obungi omwami ono temwamulaba twatandika naye ku kyoto bamuyita omulangira Goloba Suuna mukama amuwumuza emirembe yatufaako
yafiira South Africa nga struggle enetera okubanga etandika bulungi galugega mu maloboozi oba ku ddoboozi lye lyayogera mu nsinaku ze ezisembayo then bwe mala oddiwuliriza tandika information yatuleese mu sharing video njala balaga ekifaananyi kinga nga bwenzanya eddoboozi lye yali musajja mukwata mpola ate nga mwogeza ddembe namu posti nze ne mulaba y'omu ku basajja abaali tebalya bigambo byabwe nga ayagala eggwanga ayagala n'Obuganda era musajja mulangira yali muwogeza ddembe bamuyita Suna Goloba yatufa kugenda ku maloboozi ge yasembayo okwogera ku live zenga Katonda natyo mutwala bamu ku basajja be nali nesiga nga tasobola kukyusa bigambo bye yono wano ngali masmart webale njamaanyi gotaddemu n'omutima ogw'omulungi omugabi ogwa struggle mbadde nkufollowinga nnyo naye nga oli active webale nnyo webalire ddala kyala alima smart webale nnyo webalire ddala wojja omukama Katonda akuddizeewo bingi ng'obugulu bw'eggongola sheira lwamushana abasinga tujja kwemanya mpola mpola abamu ndaba muli bapya ndaba page mujala zibeerako ezaffe eza politics naye nga gye tunaagendereyo mu maaso tujja kuba tukoze eki tumaze okutegeera buli omu gegamu ku maloboozi agasembayo omugenzi oyo ng'agenda otuva ku maaso omulangira Suna Goloba yali musajja nga talya mu bigambo bye nga tateesibwatiisibwa era y'omu ku bantu be twatandika nabo neera we yagenda Katonda omujjirawo ng'era waliwo obutakkaanya ngera embire bigenda mu maaso ku social media so saagala nnyo kutinkula kabokisi kabuuka kyobula nti omuntu annumba olina okuba nga weegendereza nnyo saagala kusumulula kabokisi kabuuka nabage mu nkwata empola saagala kusumulula kabokisi kabuuka kubanga mmanyi bingi nnyo mwandibadde mubaako obukoma Goloba w'omula mirembe omulimu guwandekera nkyagulina era ng'otambuza wayagala nnyo Obuganda ne Uganda era wafa olwanirira ggwanga mukama akuumuza mirembe I salute you tutandise video kansubira nti wasaanya atuuse kuba tugenda gikwata mpola mpola mubadde mukimanyi nti ku lutalo lw'endiko okulwanyisa Yoseeri buli koona n'abakozi bonna we bali lutuuse ku nnamusa nnyoge eradde mirembe abatamanyi Luganda kamba nnyonnyole bulungi bwe tuba tulamusa mu nnamusa yaffe ey'Ekiganda omuntu bw'okyala mu maka g'omuntu bulungi nnyo mu nnamusa yaffe ey'Ekiganda tuyinza okugaa nti eradde sse kisinzira omuntu gw'osanze omukazi omusajja nti eradde ssebo n'akuddamu nti eradde nnyabo nti nnyoge mirembe kasite nnamuseetuka ku nnyoge omanya nti otuuse wetwogeredde essaawa zino struggle gye ndimu nammwe gye mulimu bannayuganda bakyali ku mpeke emera struggle oba ennamuseetuse ku nnyoge ku bantu abanwanyisa ku information gyempa wetwogerera wabaddewo okulya n'okukomba essowaani mu lubiri lwa Kabaka Emmengo ku Sande eri ewedde ku misinde egya birthday run bwe mwalabye ebigambo byageddwa empologoma ya Buganda nga si musanyufu wadde face nga mwagirabye ng'eri awo olw'ensonga nti Kabaka abantu bano bonna yamala okubategeerera abeekengera ne video mwazirabye nga n'entunula gy'atunula si nnunga mu nnyo olw'ensonga nti abuuza abantu bano be nnali nsiimye be bantu abankola bino era mwamulabye nnyo ng'omubiri gwe gwogera nti njagala nnyo okubeera mu bantu bange okusinga abakungu b'Emmengo mukiwulira bulungi nnyo omubiri gwe gwadde gwagala nnyo okubeera mu bantu be okusinga okubeera mu bantu bano abayita bakungu kubanga yabategeera bonna nkwezenge munnange kantegeeza ensi nti ebbanga lyemmaze nga nnwanirira Obuganda ne Ssaabasajja Kabaka abasajja bano badde bategese okukuba omupiira mu katimba balyoke bagwabye ensi ekwate ku mutwe butyo abasajja n'abakazi nga bakulembeddwamu Wasanya Kaloti Charles Peter Mayiga n'akabinja kaakali Mmengo akabaddemu n'omumpembe yazze n'akola audio ng'agamba nti twogera kutya Kabaka ajjanjabwe babadde bawandiikidde Kabaka ekiwandiiko oba gye tuyita speech oba speech oba okwogera kwe nga kulimu we kwadde kulina okutuuka nga kwogera kukoma kwogera lumbuye nti ng'Obuganda bwesamula ebikolwa lumbuye ku social media gamba simanyi okuvoola Obuganda n'okuyisa olugaalo mu Bwakabaka bwa Buganda
butyo Ssaabasajja Kabaka bwe yabadde ayita mu kuwandika ku bali bamuwandiikidde yagenze okulanga alaba mu speech eno naga n'agisula wansi kwe kuwandiikira yeegi yakoze mu ddakiika ntono nnyo era n'agisoma bulungi nnyo eyabaddemu ng'akubiriza abantu okwegatta n'okulwanyisa obulwadde bw'ekawuka oba n'okulwanyisa obulwadde bwa siriimu era olwamaze n'ayita omuyimbi gwasinga okunyumira ennaku zino gw'omwawuliddeko bulungi olwo n'aggalawo speech bulungi nnyo naye nga gye badde bamuwandiikidde yabaddemu akatego nga baagala Ssaabasajja Kabaka mu kamwa ke kennyini mu speech yadde alina okwogera nga mulimu erinnya lya Lumbuye nti avumirira ebikolwa byakola ku social media naye bannange puleesi eri ku basajja Ssaabasajja Kabaka yaganye okusoma speech eno bulungi nnyo era nebatulamu bulungi nnyo kati olutalo we lutuusaawo kati bwe ntunuulira obukolwa nga buzannyira mu musiri ogwateganya nnyini bajagalaza obugulu gwewandike speech nti mbasaasidde era kafeero olioka wafa mangu kubanga alibadde kyatuyimbira ennyimba nti kwegamba n'otunuulira akakolwa nga kazannyira musiri ogwateganya nnyini kajagalaza obugulu balinga kamuji esitamye ku malaalo kumba amalaalo gesitamyeko gaali gajjano eri tumwine liiso moja kwesitamye kamuji bassebo nyabo njagala bategeeze olutalo lwendi musiri wa kusaaga abasajja badde bataddewo sipiiki ng'egamba tuvumirira ebikolwa muzzukulu wa Buganda Lumbuye byakola okuvvoola ekitiibwa kya Buganda n'okuvvoola Kabaka era byakola ku social media obwakabaka tebubimanyiiko Ssaabasajja lwatunudde mu speech n'agamba nyabula mugunywanga ne mugufujja n'agaana ogisoma neewandiikire ye era n'agisoma olutalo lwakomye awo olutalo ne lweyongeddeyo lutya bwe nali naakava mu kkomera nga naakasomolulwa nategeerwako nti era baali baagala kugamba nti bagenda kungoba mu kibiina kya National Unity Platform nga waliwo akabinja akeesomye nembitegera nengamba ensonga zitalina makulu sijjaziwo makulu ekintu kyekimu olw'ensonga nti eri yaganye era mwalabye speech y'omukulu gye yakoze mu voice note ng'avvoola abaga nti tosobola kwogera nsonga za Buganda omukulu oyo yayogeddeko ku kyokugoba era tiyadde ategeeza nze kungoba mu National Unity Platform era n'asindika n'enkwaya gye ezimu zigende ku Twitter zitandika okuwandiika nti ngobebwe eno era y'emu ku Twitter yennyini gye yakoze yennyini ye gye yakoze Mathias Mpuuga Nsamba ng'agamba nti abantu abamu yagambye tetukyaddamu kugumiikiriza bantu berimbika mu National Unity Platform ne People Power okuteekawo oluwonko wakati w'ekibiina kyaffe ne Buganda oyo yeyawandiisa ebigambo bino Mpuuga Nsamba ng'eriggolo y'emmenge eganye okukola ki eganye okunywa kati ne wabeerawo zino enkwaya ageze ziri ku social media ono bamuyita Awaken Millionaires yagambye enough is enough Mr. President at Bobi Wine please denounce at Lumbuye Fred Eke Kajubi and all his group eyo yiyo kati olwabadde batambuza kino ekibozibozi nti bakole ki bangobe bakulu eno emboozi gye tulimu eyo bukulu zino si mboozi za kulya chapati mu National Unity Platform ga yakatandika ni namba 2012 buli kimu kirina ndi namba meka buli kimu kirina ne sijja kibalaga kati njala bategeeza nti gwali alota nti ogenda goba Lumbuye mu National Unity Platform omala budde bwo kubanga eno system gye tulimu ebyobufuzi ndala nnyo mwali mwamanyira boga system eya Democratic Party nti babalonda mugenda ne mukola emivuyo gyammwe anti lungali y'okulonda kuzzeeyo nga temwagala abuuza bibuuzo Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze waffe yatugamba nti abakulembeze bonna balina okuddamu ebibuuzo era balina kubuuzibwa y'ensonga lwaki tubabuuza kati abamanyira system y'obutabuuzibwa kubanga bambala amasuuti nga tebaagala kwogerwako be batandise okukola ebivuyo okwagala okutiisatiisa bagenda goba toyina gwe waleeta mu kibiina toyina gojja goba ale toyina gojja kutiisatiisa nkiddamu temulina gojja mujja kutiisatiisa I'm here to stay in fact ngenda bagamba nti ate kati ngenda kubeera nnyo mubi n'okusinga embwali muntegedde kuba kati ate ntegedde akamanyiro mukajje ku levendera mwagala kambaza gambutusi puresha mujja ngenda batokosa kentegedde nti ate kati bintu bino byonna mubifuna ngenda batokosa mujja kutya ne provided nti twagala kujja ku Museveni ngenda kuza mwezi mulano ogwokutaano tuyinayo okwekalakaasa eggwanga lyonna
njagala ombuulize kansalawo ku mukutu gwe yataddeko ki, njagala ombuulize ompi ku mukutu gwe yataddeko ki. Nabagamba ba MP betulina mu Uganda kuliko omusajja amuyita Lutamaguzi Semakula ne Zaake ne Kyago ne basajja bokka. Speech gye yakoze ng'ali ku BBS Telefayina mwagiwulidde sigiddamu. Speech gye yakoze ng'ali ku BBS Telefayina sigiddamu, yagibagambye mwagiwulidde, oyo gwe bayita Lutamaguzi Semakula. Kati awo wekavudde ku kwanjula video ketandike. Tutandise tuti. Ku Rocksat, if I'm not mistaken, najja nekola program nembagamba amazzi gemwanya mu Lubiri Emmengo, mazzi makyamu. Nendabayo mbatazane di. Nomanyiza sikyalekana n'abantu. Kati amazzi ge gano. Nabagambye ekintu kimboma nga oli mu Lubiri nonywa amazzi gano. Genda ofune eddagala eri kujjamu obutwa. Nabagambye genda ofune eddagala eri kujjamu obutwa. Amazzi gano bagalese papasire nga gabagalese papasire nga galimu obutwa obugenda okutta abantu mpola mpola. In fact, bwe namaze nakava ku live wayiseewo eddakiika wayiseewo essaawa ntono nyina baga nti waliwo omuntu ebavudde mu Lubiri n'afa olw'amazzi gano. Njja bagamba olw'amazzi gano, naye kambazanyirewo eddoboozi lino. Kambazanyire eddoboozi lino mulyoke mutegeere. Lyoke tugende ku Muhoozi project, njala mutaginge Muhoozi project wano. Indako one minute. Oh, no. Indako. Information yange nagitereseewa. All right. Aya. Mukulu Lumbuye kyoyogera ku kyamazzi ekyo nkirinako obujulizi omwezi ogwokubiri omwaka guno Nabumali nasanga UNBS esazeeko edduuka limu nga balikola search. Kati bwe bagenda nembooza wedduuka nembooza nti no bano babadde banoonya ki. Nangamba nti no baali banoonya amazzi ge bayita Navara nti gali expired, n'olwekyo bali kunoonya buli dduuka lyonna amazzi ago we gali balabe nti no bagajja ku katale. Wabula kati bw'okyogera nti no gabadde ku misinde gya Kabaka ng'ate UNBS ekyaliwo bagatunda, ekyo kiraga nti no UNBS ebeeriddemu bannayuganda olukwe. Kale amazzi ago saidi ze Nabumali bwe nabasanga nga baganoonya nekiraga nti bakyagagala ku katale. Kyekyo Mukulu Lumbuye wabula webale kuweereza. Alright. Njala buli muntu yabadde mu Lubiri nonywa amazzi gano. Bangabe bantu mangi beetissa amazzi gano, wala wagatalidde mu leesu, wala wagatalidde ku lubbalo, mangi nnyo gadde mangi nnyo. Amazzi gano tegabadde malungi ga kunywa, gabadde mu bitali birungi. N'obuwombeefu, nze information yange ngitekana ku social media, mune mugiwulira, ayagala n'ajuulira, tayagala ntajuulira. Ngenda basaba, genda ofune eddagala eri kujjamu obutwa, kye tuyita detoxification. Ofunemu ogeri gye bakujjamu obutwa oba wejjanjabe ng'obudde bukyali, otherwise amazzi tegabadde malungi. Ekyo nkibasaba busabi sibalagira naye ng'oli waddemu butagenda kwekebeza obutafuna ddagala ng'anywedde amazzi agenda bagambi. Kati awo tuvuddewo. Mwenna abantu abali e Boston njala bategeeza nti omukulu Ronald Kibuule gyali mu Boston temunoonyeza walala. Tali mu ssaza ddala lyonna. Ono Ronald Kibuule gyali e Boston bulungi nnyo oyo. Ronald Kibuule ono mutabani wa Museveni ali Boston. Tafulumanga utalina ssaza mpozi nga agira n'avaamu nadda. Oyo Ronald Kibuule gyali e Boston. Era kusinziira ku sources zange ez'enjawulo, omwami ono alina omukyala ng'ali lubuto. Omukyala ali myaka wakati wa 25 ku 26 gwaba ng'atambula naye ng'amutwala ku maternity check-up, oba bagiyita antenatal check-up. Mu ddwaliro baliyita Beth Israel East Campus 330 Brooklyn
AVA Boston MA Ronald Chibule. So mwenna abanoonya omwami ono ku bikolobero yakolo by'okutta abantu n'okutta abantu emukono. Omwami ono mwali mu America ali mu kibuga ali mu ssaza libayita Boston. Alina omukazi ali wakati w'emyaka 25 ali lubuto era okusinziira ku sose zange yasangiddwa ku ddwaliro lino balita Beth Israel East Campus 330 Brooklyn AVE Boston MA ye address w'eddwaliro bamulabyeko era yeekanze nnyo nga bamulabye ne yeekangalo zabadde so njala bategeeza mwenna bali mu America omwami ono omuzi w'emisango yaleka nga Sabaana ba National Platform ali mu ggwanga lya America mu ssaza lya Boston gyali South mbabulidde address watwala omukazi ono era ndoza kifana kya kibwe musobola kijja ku Google ne musobola okugenda okubuuza security okubuuza musobola okukozesa amateeka gonna okulanga bafuna omwami ono details zanze okubanga yakyusa amanya nga tali mu Ronald Chibule nga passport bayida nyingi nnyo so ndowooza musobola okugenda yo musobola okubanga mufuna ekintu ekyo. Nabagamba recently nti sente nyingi nnyo ezaakolebwa ez'ebicuupuli wakati w'emitwalo 2.5 nga zitambula mu system saturation era kyekiviiriddeko inflation oba kyetuyita kiviiriddeko inflation ne kiviirako ensimbi za Uganda okunaabuuka n'okuba nti kati okufuna ensimbi engwira kikutwalira obudde olw'ensonga nti sente ziri mu saturation zonna nfu. Mubadde mukimanyi nti Muhoozi project Cape chairman project sente zonna zikitambuza sente za Namunkekera zonna nfu era nga batambula bagaba sente zino ku maduuka mu butale kulaale sente zonna zitambula ku Muhoozi project zonna fake money era nga zitambuzibwa basajja ba SFC abambadde bu jacket wa SF bwa safe border nenga buliko Muhoozi n'amagye nga batambula bagula ebintu ku maduuka akuba emitwalo 5 nagulako ekintu kya mutwalo gumu ekitundu n'omudeza balance neyongerayo batambulira mbibinja nenga sente bagaba zonna nfu njala tegeeze gwanga muna Uganda yonna wooli Muhoozi project sente bakozesa zonna nfu batambuza ebicuupuli bye Namunkekera ebiri wakati w'omutwalo ku mitwalo 2 saagala kwogera ng'eyajja okusabirira tino bali mutwalako mubyewulireko mubirabe wonookawo bisanga video nawe mmala kuva ku video eno ngenda gibatera ku social media etambule wonna. Babadde Lukaya gye bagabidde ebicuupuli okuviira ddala ku boda ya Uganda ne Rwanda gye bazze bagabe ebicuupuli okutuuka awo bali bagabidde ebicuupuli akamalo kabaddira mulungi nga maze okwongeramu ekitangaala mulyoke mutegere nti bano abasajja batambuza ebicuupuli.
video bangambye mu light nyingi simanyi bwano kirakola bulungi ate wano batesobola kulabika bulungi. Let me see. Alright. Kale. Bwemva ku live eno ngenda giteekayo nje posting. Then mujja gifuna bulungi mujja uploading. Mujja giteeka ku page yange. Then mulyoke mugifune bulungi nnyo. Mugitegeere bulungi. So, yeyo project ya MK etambula egabe bichupuli okuva lwe batandika okukola lwakuba nti abantu bamanyi. So no mutegedde bulungi nnyo abasajja n'abakazi abagabe bichupuli. Abasajja ba MK batambula bagaba ebichupuli okwetola eggwanga lyonna era campaign zaabwe zitambulira ku bichupuli. All right. Bwenali mbagamba information ekwatagana ku lwaki yose litagenda signinga tteeka lya Balenciaga oba eri abavuzi b'empanka ndoza mwali mulowooza nsaaga mwakyerabiddeko manze sikyala kulekana nammwe nabagamba yose tasobola kusigninga tteeka lino olw'ensonga nti ye mu bintu byakola abala ebintu bibiri nfuniramu wa era kikyenzizaako nembabulya details zonna lwaki tagenda disigninga njera tegeeza ensi ngire tteeka lino yageba embibalizire ngate mu kimenti parliament bange maze okuteesa ku kintu ekitwala nga kisigaddeko omukulembeze ku kisayininga kati lwaki yaganyo kisayininga ngate parliament yakimaze kataga parliament ekiteeseeko kitegeeza tagenda disigninga nga bwe nabagali gida sigala waawo kati ndoza mutegedde lwaki tasobola disigninga olw'ensonga nti akimanyi nti ye awo ye waasinga okufunira. Muna Uganda ali mu Sudani zombi ey'amaserengeta n'ey'amamboka nandi kuwadde amagezi wandyewaze okugenda mu South Sudan currently. Muna Uganda nandi kuwadde amagezi togenda mu South Sudan. Please togenda mu South Sudan. Ekintu kiriwe kivwagulu kinzo sibire ne wansi. Nenga atejjukira nabagamba najja mbagamba nti wagenda kubalukawo olutalo nga Museveni kennyini yalulimu. Era bibino bituukiridde nze sikyagala kuga nti guli kintu nakyogera ensejja yo video neziteekawo nabagamba nti olutalo lugenda kubalukawo kati nkuwa amagezi mu Uganda ali mu South Sudan tero binyike mu nsuwa oddeeka nga obudde bukyali bweyagala obulamu kubanga waliwo ekigenda okubaluka ekirala naye ekyo nga kigenzeeyo njala sooka bategeeza kyembadde munatagitegeera olutalo oluli mu mamboka awo yose alinamu ebitundu 4 ku buli 100 omutwe era kimanyi bulungi nnyo kyakola naye olutalo luno siro entalo zino eza bulijjo njala banonyola olutalo luno ekisooka olutalo luno lulimu okulaga eryanyi wakati w'ensi z'abazungu n'ensi ezikkiriza mu nkola ey'ekisibira mu bbwa buli omu ayagala kulaga nti alina amaanyi era afuga ensi kati olutalo olulimu abazungu lwe lulimu eggwanga eri Amerika, Bungereza ne Europe n'ensi za Asia ezimu kati olutalo olulimu abasibira mu bbwa lwe lulimu Russia, China, North Korea mwegassemu n'amawanga amalala kati olutalo luno lwakulaga ani asinga amaanyi ku nsi kubanga jjukira ensi zino zitandika nezigenda nezisaba ebifo zirina okutuuza besi zaazo oba enfo zaazo okuba nti wabawo olutalo lwonna basobola okuba nga basinzire wantu awo okuyingira mu lutalo olwo oba okumanaginga ensi eyo economically, politically, socially. Kati abasibira mu bbwa okuli Russia, North Korea ne China okuli n'ensi endala ziwagira gavumenti yaba bajasi abasibira mu bbwa abadde bafuga Sudan. Gavumenti yaba magulu meeru yewagira kana akabinja akabadde akalla akalinga SFC yekawagira. Nga buli omu ayagala kufuna amaanyi okuba nti ateeka enfo ye mu ggwanga eryo nga wasinzira controlling ensi ezimwe za Africa.
kate wali okunywa n'okukomba essowaani Museveni ayinamu interest kubanga Museveni kate essaawa zino wetwogerera ali mu nkola essesettuka okuva ku bakama be adde ku nkola ey'abali bamusibira mu bbwa be baluwa. Museveni ayagala kuva ku bazungu adde kuba musibira mu bbwa baba yeegattako. Naye ekyo kiyinza obutamulekanga ye olw'ensonga naye afuuse liability oba afuuse ekintu ekitakyalina mugaso eri abazungu kubanga avudde ku nnono zaabwe n'endagaano ze baakola. Kati wali okulya n'okukomba essowaani. Olutalo olwo luyina ekira kye lutulaga kiikino wano wammanga. Waliwo kye tuyita olutalo ssematalo olw'ebyenfuna olugenda mu maaso nga luyinza okunyinyiitira mu mwezi ogw'omunaana. Olw'ebyenfuna lwe luluwa. Ensi yonna ebadde efugibwa ensimbi ze bayita eza ddoola. Mu kusuubula mu nsi yonna obadde osuubula mmwanyi, obadde osuubula mafuta, mbaawo, osuubula China, osuubula ngoye, oba osuubula ki, nga ne bwe ogenze mu woteeri zonna mu nsi yonna yonna w'olaze, owaayo ssente ya ddoola ne bakukkiriza okukola saaviisi ezo. Kati ensi zituuse okulaba nti zibadde zikola feva eno oba zibadde zikola bizinensi nga zikozesa ssente zino okumala emyaka 2+. Kati nga n'omuzungu kwa controllingira ensi gamba ng'okuteekako obukwakkulizo singa oba oganya okkiriziganya nabo n'akuteekako obukwakkulizo mu ngeri emu oba endala. Kati jjukira ensi zino ezisinga obungi eziwakanya enkola ya ddoola n'ebikolwa by'abazungu zensi ezirimba musibira mu bbwa ze ziriwa. Zensi eri okudasha okuli North Korea, okuli Irani, n'ensi endala eziri awo ezo zibadde zirina bamusibira mu bbwa ne China nga kweri. Kati bo bagamba naffe twagala kukyusa mu nkola tubenga tuva ku luuzi omuzungu lwatusibye ebbanga lyonna tuteekewo enkola eyaffe tusooke tusuula eddoola eno tuteekewo essente yaffe mu tusobola okusuubulira n'emikwano gyaffe. Kati essaawa zino we twogerera bali mu kunoonya kye tuyita mikwano gyabwe beegatteko basobole okuyimirizaawo omusinde guli ogulwana n'omuzungu economically kyovulamba nti wajja kubeerawo world economic war okuva mu mwezi ogw'omukaaga okutuuka mu gw'omunaana. Buyinza okulabako nga wazzeewo ensimbi nga yegenda okuba nga eyekusuubula okwetoola ensi zino wano wammanga. Mu kusookera ddala America, Bungereza ne Europe n'ensi ezimu Asia zikyali ze zimu. Kati zino ensi zabamusibira mu bbwa omuli Russia, China, North Korea n'ensi endala zinoonya be tuyita mikwano gyabwe bagenda okukola bizinensi bave ku nkola y'Omerika. Bagenze ne bogerezeganya n'omusajja omuwarabu mu Saudi Arabia n'agati agenda kubeera ku sayidi yaabwe. Bayogedde n'omusajja owa Dubai n'agenda kubeera ku sayidi yaabwe. Boogeraganya n'ensi nnyingi nnyo zigenda zikola ki zidda ku sayidi y'abana babasimira mu bbwa. Kyokka Kenya nayo yagambye egenda kudda ku sayidi y'abo bamusibira mu bbwa. Uganda tobuuza already gyeri n'ensi endala nnyingi nnyo. Kati omuzungu ono mu nkola y'ebintu ekisooka tayagala kuswazibwa. Ekisooka ekyokubiri agamba okulemererwa nnyo noona. Ekyokusatu agamba nti enkola gy'abadde ataddewo ng'abantu tebagimanye ebbanga lyonna bano basibira mu bbwa banaagiraga ensi kijja kumuswaza nnyo n'okumulaga nti akyalina maanyi. Kiriwa edda bwe twalimanga kasooli ng'enkima tezimanyi nnyingi nnyo obukaamu gye twateekangamu kye tuyita kanga baana oba kye bayitanga scarecrow mu kasooli omwo. Twazimbanga busemufu ne tubuteekamu ne tubuteekako obuveera. Kati empe obujjanga obuveera buno bukola ki buleekaana nnyo. Kati enkwenge enkima buli kimu nga zidduka waliwo omuntu. Kati yenkola omuzungu gy'abaddemu nga ye Eva abeera kanga baana ng'akanga buli muntu kuga tayagala muntu ayogere. Kati bana basibira mu bbwa olw'okuba nti bo etteeka ewa bwe likola nti etteeka nti kino kigenda kukola tekiteesebwako, kino tekigenda kukola era tekiteesebwako. Teri democracy. Kati kye baagala okukola kati baagala kuwambulula abazungu bano bajjemu akapale bakalaga ensi nti ono tebalina kye balina.
yensonga lwaki wagenda kujjawo olutalo olwo bajjewo sente ezo zonna balwanyise sente ezo bateekewo ebyabwe kati kino kigenda kulaga ensi nti bulijjo bana abasajja tubatya nga tebana kibalira naye kati ku bintu bibiri mugenda kulaba kwesheti kimu muyinza okulaba nga abazungu bano batuleetedde gye bujjako Katonda nga batuleetedde ekirwadde ekyefaananyirizaako ssenyiga 19 lumimawugwe nga kiyinza okuddamu ne kikola enkola y'emu eri naye nga bagenda kireeta mu kulwanyisa bagenda kireeta ng'ekyokulwanyisa okukakkanya bano abasajja bonna batandise okujjayo omutwe bagenda kireeta ng'ekyokulwanyisa so buli muntu woli wonna woli wegendereze nnyo Mukama akuwangaaza olumufiira mu kavuyo kano nkiddamu buli muntu woli wegendereze nnyo otalwaba musibira mu bbwa n'abazungu olemedde mu kaba kubanga nkimanyi kye bagenda okuleeta kano muli kasalayo essaawa yonna abazungu bayinza okuleeta ekirwadde ekyefaananyizaako ssenyiga 19 ne bakireeta ne kizingako ensi yonna n'okuzzaayo bye baali bapulaniza baali bapulaninga naye nga kiyinza okuba nga tekigenda ku essaawa yonna kiyinza okujja okuva kati okutuuka mu gw'omunaana ng'olutalo luli olw'okufuna baani mikwano gyange abagenda okunnwanirako entalo zange kati kyekigenda okugenda mu maaso njala mukyegendereze nnyo kati gwe munnayuganda kikyolina okukola kyolina okukola kikino oyina okulwana nnyo okweddiza ensi yo oggyeko dictator kubanga dictator si munnayuganda waddemba okukola kyayagala kubanga ye amanyi nti wano si waabwe nabasomeseza ku kigambo kye bayita submerging nti abasajja abanyarwanda batandise okwekwata eggwanga Uganda baliyingira baligatta bate ku nsi yaabwe mwakirabye bulungi nnyo nga bagudde ensalo abanyarwanda bayingidde eggwanga bali mu kukola kye tuyita celebrations nga baaniriza muzzukulu waabwe Muhoozi mu kampeyini ezabaddeyo mwalabyeko vidiyo emu ng'abasajja bano boogera ebigambo bino mayinza ebyange ne president yayogedde vidiyo yabyogedde vidiyo eno mwagire bulungi nnyo Sajja uploadinze wano ne mwagirabe y'abasirikale abadde boogera Sajja uploadinze wano ne mugirina kandabona bansobola ogifuna tako 1 minute ndo bansobola okufuna vidiyo eno ahayino wano make sure those people who are not this country. Right? Are we together, my friend? Now. Right? Physical. People who is big. Are we together? Meaning the last date of retirement of the general. All of figures. Right? Now 2028. Sigenda jiza nnyo lweso nga mwagirabye nekijjala bajjukiza abasajja n'abakazi batandise okujjayo emitwe gyabwe bamaze okusubmerginga okwegatta kati bajjayo emitwe gyabwe bajjayo tebayita true colors nti they are Banyarwanda, they are real Banyarwanda, they are not scared anymore. Nkujira njagala otegeere gwe munnayuganda ova mu north mu east mu central mu west. The Rwandese people who occupying Uganda right now, they are coming out of their graveyards. They are now occupying the country officially. Gwabadde aliyo nga tumanyi nti eggwanga balitwala Banyarwanda batandise okulagako bavuddeyo kati boogera openly kyenkugamba bulijjo otegeere nti bw'olabanga omufu avudde magombe n'atandika okufuuwa sigala ng'ali mulimbo manya nti tagenda kuddayo gyabadde bate banywerayo sigala kati bw'olanga emirambo gitandise okuvayo gyogera olulimi luno kitegeeza nti olina okulwana ennyo gwabadde ebuzaabuza ng'afukaanaaba. Njagala kubuuza ku bantu bonna ababadde ku boda ono muzzukulu w'Abanyarwanda nga waali kwabadde k'Abaganda bameka tekwabadde
era bonna babe parade nze bonna mwabulungi nga bonna Banyarwanda bakulaga kati true colors zaabwe nti basa bavuddeyo kati basa facing ze tukita kusa facinga ng'omuntu wona ogwa mazzi omulambo gwe bagandi munaku 2 gujja kuba guvuddeyo kuveeyo ne gudda ku ne gobulukuka kati Omunyarwanda bulukusa akyogera kate ng'omusiza agule siyani nti yenze dulibe badde bakitya era mujjukire nti najja nwana nabo kubajja Banyankole ng'abantu ku social media bangamba simanya mu tribalistic simayi bichi kati bamaze okuvaayo bavudde kati bakyogera kate mugenda kukola ki kyembadde mbagambanga nga temukitegeera kati bavuddeyo njagala omuli mu history wa Uganda yenna diru wali olabyeko ebintu bigenda mu maaso mu Uganda kati nga ebitambula essawa zino they are surfacing right now bakulaga nti aha kati tuvudde kubanga buli wombe baliwo kati mujja genda mpola nga mutegeera ebintu biri bye mbagamba kubanga mulwawo nnyo okutegeera tuvuddewo kamale okuzanya supplementation oba okwongereza ku video gye nakola ku Saturday nga mbuulira Bannayuganda obulungi bw'okuba nti olina ettaka ate ng'olina okulula n'ettaka lyo. Omukyalo ono simumanyi Munnayuganda awangalira bweru agenda babuulira then ndyoke mbawo information esembayo mugenda kutya. Video audio ya mukyala nga ayongereza ku kinabaga nti gwali mu diaspora gy'oli si ewamwe gy'olina okulwanira okujja Omunyarwanda ku ttaka lyo omanyi value y'ettaka era otegere nti olina okulwanirira ensi yo. Wuliriza bulungi nnyo. Ngenda kudda ku point eyandeese. Point eyandeese nabadde mpuliriza Ankulumbi ebyayogera ekigambo ekikwatagana ku ttaka. Ekigambo ekikwatagana ku ttaka. Ugandan, we are so lucky for what we have. Abana Uganda tulina ettaka lyaffe, tulina okulirwanirira. Oba tulifiirako tulimanya nti at least twagezaako ne tulirwanirira. Katugenda tugamba nti bw'ogenda e Bulaaya, bano abala wano e Bulaaya. Ankulumbi yagana ayogera ekikwatagana n'ebijja. Ebijja kintu kikulu nnyo, kintu kya mugaso. Kati nze ndi wano nze ni mukyala Mugisu. Then ekijja kya taata wange, ekijja kya taata wange mu luggya, ekijja kya mama wange mu luggya, ekijja kya baganda bange mu luggya. That it makes me who I am. Kinfuula kikyendi muli mu Luganda. Kwegamba Oluganda sigenda kulwogera nti ndi professional but at least mugenda kutegeera nti kyenjogera. Kwegamba kyenjogera mujja kukitegeera nti kyenjogera. Tisigenda kukyusa Oluzungu kubanga Oluzungu si lulimi olwaffe. Kati ekinya wano Ankulumbi agamba ettaka kintu kya mugaso naye kati gwe omuntu ali e Uganda tosobola kukitegeera. Ogenda ogamba ze bana nze bwe ntunda ettaka lyange bampemu ak'okulya. You come the poor ofuuka omuntu omunaku asembayo mu nsi bw'otunda ettaka lyo. Kwegamba there is nothing you can compare with your land. Ettaka kyekintu eky'obugagga ekikyasinze mu nsi muno. Kati nze mbeera wano mu Buzungu. Ankulumbi ekyabadde ayogerako ekijja wano ebijja wano mu Norway babeera n'ekwegamba babeera n'ekinnya kimu. That is what the family can afford. Kati ekinnya ekyo omuntu asooka okufa kwegamba nti abasajja be basooka okufa. Kati omwami bw'asooka n'afa ne bamuteekamu ekyo ekinnya walina okuyita myaka 10. Kakati omukyala bw'afa before that emyaka 10 nga teginaba kutuuka kati babeera balina okumwokya evu baliteeke ku gundi kumpi n'eki ne bbaawe. Naye kakati bw'afa ng'egyo emyaka 10 giyiseewo kati ate babeera balina okumusima ate ne bamuteeka ku ngulu kwa bbaawe naye walina okuyita myaka 10. Ate kati mutabani waabwe omukulu n'afa naye ne bamuteeka kuli kwegambe ekinnya ekimu ne kibeera nga tekisitudde family yonna. Kati ekinnya ekyo family erina okubanga buli mwaka ekisasulira millions 2
kati million ezo bbiri tezimala ate kati buli mwezi babeeranga balina sente ze balina okuwaayo okubeera nti city council ewaffe kye tunaayita city council ebeere ng'ekikola ki ng'ekikirininga ekyo ekinnya kati obugagga bwe tulina e Uganda tetubulaba kubanga bano abasajja batusiriwaza ne batufuula abasiru tulina okugenda Saudi Arabia okunoonya obulamu tulina okugenda Bulaaya okunoonya obulamu naye ng'obulamu bwe tulina e Uganda obulamu bwe tulina e Uganda omuzungu wano bano abantu bagenda ne batusiriwaza kwegamba ne batubiika amaaso kwegamba tubeera abaddugavu tubeera nga tuli basiru tetulaba kati tufuna oyo omusajja kati atufuga leero naye n'atusiriwaza kwegamba n'akozesa system emu bano colonialism ze bakozesa kwegamba ne batusiriwaliza muli kwegamba ne tusigala nga Abannayuganda nga tuli basiru nga tetulaba wano omuntu wano kati wembeera wano munoolwe ne bw'ogula ennyumba bw'ogula ennyumba toliggisasula n'ogimalayo kati oyinza okugula ennyumba afamire babeera n'ennyumba kati bw'atuuka awantu ti kati omwana we agenda kugisikira omwana naye kati watandikira okugisasula kwegamba tofuna ennyumba nti kati ewedde kubanga taata wange yali agisasudde asasulanga omusolo ennyumba ngimaliriza nedda kati woogikwati taata we wakugulizza ennyumba woogikwatidde ennyumba kati naawe wootandikira okusasula omusolo nga bw'otandika okusasula naki n'obusulo obulala obukola ki obujjirako naye kakati wano ate ennyumba zaawano zonna zibeera na loans kuba mu banka tewali muntu abeerawo ng'alina ennyumba ye kwegamba agamba nze ennyumba yange ena nagisasula nagimala tewaliyo omuntu alina ennyumba ye nga yagigula kwegamba ng'ewaffe omuntu bw'obeerawo nga weetengeredde ng'ennyumba ye kwegamba nga wazimba amakaago wagamala nga wagazimba nga gali awo ono omusajja atuleetedde obwavu kaakati nti ate tugenda mu mabanka ne twewola ssente ne tuzimba amayumba tegabeera gaffe ate banka ne zijja ne zikitwala kwegamba omusajja kwegamba batufudde abaavu batufudde barefugee mu nsi yaffe kwegamba they have made us poor in our own country to compare with what we have been all our life if we look back and see what we have been. I've been living in Norway for all these years, but if I look back, how my family lived in Uganda, and if I see the life we have in Uganda, I think we have to fight. Tulina okulwana. Tulabe tukola ki ebyaffe tubirabirira. Ettaka lyaffe tebalitwala, bano abasajja tebatwala ettaka lyaffe. Tulina okulwana. Tulina okusabira obulamu bwa Kabaka. Nze ndi Mugisu, naye Kabaka nze nakula mpulira Kabaka awangaale. Awatali Kabaka, awatali Buganda, z'Omugisu sibeerawo. Kakati z'Omugisu kagaba babeera bambi kati Abagisu tutwala abantu nga mitwalo meeka. Simanyi tuli mitwalo nga tulina mu millions. Kati fe babeera batumira bumizi. Mugisu, but I feel like part of me is like nakula nga amanyi Oluganda, nga amanyi Kabaka. Buli olulimi lwe nasooka okusoma, lwe nasooka okuyiga nasooka okusoma ki Luganda. Kwegamba ekirya Kabaka nafa ekiri Abaganda kyekigenda okulya nafa Abagisu. Weebale nnyo okuweereza, weebale Ankulumbi, weebale kuweereza, weebale nnyo okuweereza. Wangaala, tusabire Kabaka awangaale. Weebale nnyo kubanga byonna byogenze ng'oyogera byonna bituukirira. Weebale nnyo okuweereza. Wembagambira nti gwali eyo nga tomanyi mulimu gwenkula ku social media ojja kifuwa ng'okizza munda. Ensonga lwaki natandika program eri mulimu Bulange Mmengo nze ng'omu namanya kubanga life y'omu diaspora ngisomye ngitegedde ngimasterinze ne munsi ze situukanga mu nkola nnyo research. Omukyala wona akugambye nabadde mbagamba ebbanga lyonna nti mu diaspora tobeera na kijja kyammwe nti mugenda kuziika wano mupangisi mugula ekituli ekinyeki nya ku mukaaga wansi kyekijja kye mulina mwenna famire yammwe ne bateekayo gwe kitaawo bamama oyo asooseeyo era mu kinnya kyekimu bagenda okuziika kitaawo bagenda okuziika omwana wo naye buli mwaka ekinnya ekyo mukisasulira miliyoni 2 mu city council okukikuuma nga weekiri. Buli mwezi mulina omusolo gwe mukisasulira ekinnya ekyo 4/6 ekinnya ekyo kyekijja kye mulina kyo miliyoni 2 zonna kisasulira sente za musolo gwa council 4/6 nga mulina ekijja kati ekijja kyolabwamu bakya kitaawo ye poloti gye mulina mu diaspora ne poloti eyo gye bakuziikamu eyo nnya ku mukaaga we baziika kitaawo bagenda okuziika kati asoose bamuziika
addamu ne weefiisa before 10 years bakwokya evvulo ne baliteeka mu kakebe ne baliwandikako nti ono gundi time bwetuuka ne bakyusaamu nawe ne baleka bakuteekayo ng'oli muvu kati zanyisa ettaka gaana okulwanirira obwakabaka bwo omusoga omunyolo omukonjo omutoolo omunyankole nga Museveni kyayagala kubatwalako ttaka afuuke custodian w'ettaka kubanga nkimanyi nti bakabaka babeerawo baba balina obuyinza okukuuma ettaka ly'abantu baabwe yensonga lwaki mbadde nnwanirira kabaka wange kubanga nkimanyi custodian w'akataka kenina futi 15 ye custodian w'ettaka eka gy'olina ye custodian y'ettaka Mailoland gy'olina ye custodian wa buli kimu ky'olina oba oli musoga oba oli munyolo oba oli mutoolo oba oli muki ng'olina ettaka mu Buganda oba olina proti mu Buganda ye custodian kabaka w'abasoga ye custodian w'abasoga ku nsonga z'ettaka kabaka w'abatolo ye custodian w'ettaka ly'abatolo mu ttolo ebunyolo y'ensonga lwaki nakola ekintu kino the moment singa avaawo Museveni kyayagala kweddiza ttaka lyonna abeere nga yenna nnyini ttaka nga mugenda kusasula omusolo akugambye ku kyamayumba ekyo sikiddamu terya owninga nyumba for life mu diaspora council tax property tax ne looni ze ziringa looni n'omusolo gw'okusikira kitaawo nnyoko ng'afudde nako olina okugusasula yensonga lwaki abantu abasinga obungi bayiika windows bw'oba okyalina obudde obw'okufuna ssente n'ogula ettaka gula ettaka mu Uganda nga terinda n'abuuka sabira nnyo obwakabaka bw'olimu gy'osibuka kabaka wabwa buli mwawangaale va ku nkweze ng'ezoogera ebigambo kubanga bano bakozi ba sitaani abajja okuseereba abajja okuseesaamu Museveni atwala ettaka lya Buganda oba erya Uganda kino kibagamba bino ebigambo muli bijjayo nga lumbuya oba wendi oba siriiwo muliga omusajja ono yatugamba nga gwali mu diaspora ng'owagira Museveni nga n'embeera eri mu diaspora tonagitegeera bw'obanga otwala engala byongo oli mu diaspora nga tomanyi system bw'etambula nkwegayiridde lwana twegatteko tujjeko Museveni omuntu yenna akubuzaabuza ng'aga nti Museveni abeere mu Uganda nga si Munnayuganda oba omala biseera buli kimu kibagambye sina kye sibagambye kati gwanvuma ku lwakabaka wange nga mulwanirira abeerewo nga custodian oba omukuumi w'ettaka lyange oba ettaka lyo oba eriyo omuntu yenna ali mu Buganda oba mu Uganda mba sikutegeera yensonga lwaki abamu temujja kumutegeera kubanga temukimanyi Lukwago ne kabineti yo eya Kampala City Council ne ba district chairperson mu namba agala wano ku video njala ko bazannyo abatandise ekisinde ekyokulaga ebinnya mu Kampala wonna ne mu Uganda yonna mo bali nyomo bali ddala naye ndi wano bagamba wadde mwakitandise yose linava naga nti with immediate effect atadde obuwumbi nkaga bukole enguudo mu Kampala oyo go bayita Museveni ajja kyogera nti zigenda kukolebwa Lukwago mawodde nga yekubye emizimu busimanyi ti ate Lukwago kennyini atula ku board esayininga ssente enguudo ezimu zaakulwa ku mirembe gya Muteesa ejamini teziteekwa nga mukolansi mulala niyo lwokuba tulina abasajja abanafuna ababbi okuva ku bannamusisi okuva ku baane kubayiga bonna abasajja bazze babba ssente nakati bakyazibba njagala kubalaga nti ensi zino ezaakula zaava mu kukola enguudo kati bakola maintenance ali cheap ate akolebwa magombolola ensi zonna ezikulaakulanye zirina federal system of governance yeeruwa nti Kampala City Council nga Kampala City Council yebeera waggulu gana amagombola nga Makindye Kawempe Lubaga gonna gali independent gasoloza omusolo mu bitundu byagwo era omusolo tegenda mu City Council omusolo gukola mu bitundu byagwo gamba ngo okuddabiriza enguudo okutegekera ebitundu ebyo okukola buli kimu kye balina okukola kati system y'okukola enguudo mu Uganda ya 1800 nfu ngenda balaga system empya yeeruwa ate ngeri cheap bagambye batadde obuwumbi nkaga okukola enguudo zino bagenda zikola batya bagenda kukwata akamotoka nkaliko ettaka bakaleetereko ensawo za sementi nga 3 n'ezaalayimu n'akamotoka k'amazzi babinyige babikudowono buno bukuba bagambye nti awo bataddewo ebaziri ekinnya bagende mu maaso bwe kiba si kyekyo bajja kuleeta gulede eyolewo kolansi yenna baddemu bagende bakoze kolansi naye nga geegi kigo batadde ku kolansi oyo ku kkubo nga geegi nfu mu nsi ezikulaakulana tebakyayolawo kolansi yenna
mu nsi ezikulakulanya waliwo system empya yino waliwo kye tuyita recycling yeruwa already ko balikola nga bikasabala nga likaddi oba lirimu ebinya waliwo machine gye bayita mira waliwo ze bayita alpha mira waliwo ze bayita cat mira oba recycling machines ejja nefuna record z'oluguudo lwabalukola baga nti oluguudo no twalukola bweti ne bweruti ne chorus twatekako inchi 3 oba 4 kati oli naleeta ekimotoka ekyo in fact baleeta emotoka zibanga 4 baleeta eyo mira ne baleeta brush ne baleeta zikaria zino zitipa ne baleeta ne squeezer enenyiga ze motoka ezi zisobola n'okukola kilometers 10 within a mere day nga bali cycling school anso yaliwo tekyetaaga abantu bangi nnyo kyetaaga abantu batono mire ne koletya chengendo balaga mira eno egula wakati w'emitwalo empya ez'okubegula emitwalo wakati wana oba kwataano ejja $. Second hand ng'ekyakola egula emitwalo 37,15 mira kati emmotoka eno ekoleta bajja ne bagaa tugenda kukola luguudo lwa Nabugabo ne bajja bagisimba ekikubo kitandikira ne bameasuringa obunene bwa clearance ku computer wali ne bagamba nti inch 2 nasimba ekyuma ne kingira inch 2 nga kigenda kukalakata clearance ono nga kimukalakatawo nga kimukubaafu k'obuwunga ngere bwe kimuyiwa ku loole eno bwe mala okujjula ng'emuzaayo ku kitebe gye baddamu okufumbira clearance ne kimuleeta ng'ayokya kati mire we mala okukalakata clearance eno ng'emuli cycling emuyiwa ku motoka weye ku motoka yagenda kati brush ejjeeyera ng'etereeza ewali ekinnya eri squeezer ebayiwa ettaka squeezer nejja n'enyiga ettaka nerirevolinga ku level mira we yalidde eri emotoka yasoose okutwala clearance oli mu ddakiika 15 babiri eba ekomezaawo clearance oyo kati bwe komyawo clearance oyo again ne bamuyiwa ku kimotoka kiri ekibayiwa mabega nekireeta nga kiyiwa kati eri squeezer nejja ng'enyiga clearance oyo enyiri wataddewo ekkubo ne literera ku bbeeyi entono ennyo naye bano bajja n'ayolawo clearance yenna n'amuzza ebbali ne baddamu ne baleeta ettaka ne bayiwawo simanyi malamu ne bayiwawo simanyi laimu ne bakola kasasiro mungi nnyo mu bintu ebitali mu magezi njagala mbazanyire video zino Lukwago ne government ya Museveni mulekerawo okubba abantu ensi zaava mu buvuyo mukola ensi ziri mu nsi ndala kyekino kyembadde mbagamba Lukwago video eno ngenda ziposting enkya ku macha ngenda sula nga postings ebichukuli eno eya video zino engero gye bakolamu engero gye baziri kolinga ngenda gikola nkya ku macha ngiteekeyo ku macha ne kati ngenda kukola eno mujite kuba zino mugenda ne mutwala sereza government ne mugenda okubera muloje nga muwuje biwojo na mulimo okukola ebintu bino yino
bangambi light nyingi nnyo okamala okujjako light ndabe omala okulaba if it is possible nti wano musobola ogiraba obulungi simanyi omunagira bulungi kanji bazanyira wano basobola ogira bulungi same kyekimu temusobola gira bulungi temusobola gira bulungi ngenda gipostinga enkya kale ndowooza video zino ngenda zipostinga kansule zonna nga zipostinze munasala weruwe yokulaba kubanga light erabika esusse eri ebicupu ngenda gipostinga then postingi neeno enkola empya ey'enguudo mbagambye ekimotoka kimu kino kimmira kigula emitwalo ekimotoka kigula emitwalo 3,715 ejja $. Emmotoka eno emu oba system yayo yonna esobola okukola enguudo z'omu Kampala mu myezi 2 n'ekitundu zonna ng'ezimaze. Kubanga ono gwemeketa n'emufuula enfuufu bamuteeka mu zino zigundi zino zirole zitipa ne zimutwala ne bamufumba within a minute ne zimuzza ne bamuyiwawo ne bamunyiga oluguudo nga tekyetaagisiza simenti ate muyolewo nedda yennyini yaliwo muddamu ne muli cycling eno mmira kyekola. Muyinza okugamba nti embaliba yiyo eyo yesi mmotoka gye mbagamba eyo mmotoka gye mbagamba egula emitwalo 3,715 eyo yegaaya kasikolansi yenna nemuzza mu fomu y'enfuufu ne bamuzzayo bulungi nnyo ne bamulisa kolinga ne bamufumba naddanga mupya ne bamuyiwa bulungi nnyo era ne kikolebwa. Enguudo za nte zeetaagadde omwezi wadde omwaka wooyise ku makya ku saa 12 ogenda okudda ku saa 10 ng'ova okukola ng'oluguudo lwaweddedde emmotoka ziyitako zidduka oba kilomita zimeka nga baalumaze dda nga tosanze somera abantu somera okumbakola no kiri ekintu eki system zino buli gombole esobola okugula emmotoka bino ebiri okusinziira ku gundi ku nyingiza yaazo buli gombole esobola okwegulira emmotoka bino. One tebigenda kuwa musolo buli gombole tokowa n'emmotoka bino bibiri tebigenda kuwa musolo. Shipping government esobola obiteekamu ssente ne bijja muve mu bintu by'ekisirusiru eggwanga lyaffe mulisaanyaawo. Kampala alinganga amalaalo ng'abantu basasula omusolo oyingira mu Kampala mulinga agenze mu Katanga wate tokyasobola kulaba kugula edambu esenze ettaka basendawo kolansi no eno yokka miira recycling machine mulyango egaya biscuit ngeno bwe kale abatamanyi miira mulaba amanyi abalaba video zino ez'abalimi mu America oba mu nsi ezisinga obungi balina zi machine zino ezikoola oba ezikungula kasooli ng'ejja neyita mbweti kasooli nawuga mu kyuma nekikongola kasooli nga kimuyiwa oba nekikola ki nga kikongola kasooli oba kikongola egundi ani sunflower nga ezo zimu ku machine ezo kati bwe kikola nti kirya kola nso ne kimufuula empumu nga kimukasuke n'omulole lole eyo nejjako netwala ne bafumba within 30 minutes nekomo ne bamuyiwawo ne banyiga. Ziri emmotoka nga 3 oba 4 zeetaagisibwa naye mu muddaano kuleeta wheelbarrow n'akamotoka akaliko mukola kolansi nga ate sente muzina kati ezo biliyoni 6 zokka mukwateeko biliyoni 6 mukwateeko biliyoni 40 mugende mugule ebimotoka bino buli gombola mugiwe ebimotoka 2
ate bino bya state council sibya government mujja kulaba buli kimu kiteredde ne mule mwebuzabuza kubba bubbi gwe mulimu gwammwe kale no ensonga eyo sigenda kusukkawo ngenda ba postingira videos zino zombi eya MK eya bichupuli tambuze bichupuli na zino video mukama abankumi na takomera mpera tujja sinkana kunako lala mweraba